Amatikira g'omwaka guno aga Kyabazinga wa Busoga William Gabula na Depo wokuna yasiimaga kuzibe mu ssaza lye ekiguru ng'emikolo gibadde ku kitebe ky'essaza Namungalwe mu disitulikiti ye Iganga. Obuviiriddeko eddiba nga Namungi w'omuntu yasimbidde ennyiriri okuyita mu b'ebyokwerinda okutuuka mu kifo ewabadde emikolo. Ku ssaawa 8 zennyini ise bantu atuuse wakati mu ssanyu okuva mu bantu b'e Busoga. Ono asoose kusimba mutinga akabonero ak'okukuuma obutonde bw'ensi. Ono oluvannyuma awuubidde ku bantu era n'alamusa ne ku ngoma z'ebyobuwangwa okuli n'eya mwene mu alimu. Kyabazinga kalide muikonem n'oluvannyuma abagenyi be ne batandika okumulamusaako. Mu bano mubaddemu n'abavudde mu Bwakabaka bwa Buganda abakulembeddwamu Oweekitiibwa Noah Kiyimba. Abakulembeze ab'enjawulo mu Busoga omuli n'ababaka ba Paalamenti basiimye Kyabazinga okujaguza amatikkira ge ag'omwaka guno ng'alinineyine bantu. Yasiimagana amatikkira gabe mu ssaza ly'ekiguru. Nze mwenva ng'era omubaka omukyala. Ate twaba nti abakiguru tuli ba mukisa ino nti baaba ku mukuzi guno ogw'amatikkira ge nga gali kiguru lwe yatulaze ine bantu. Banatukulu baine masanu Busoga yona yona asanufu olwa mama. Tusabira baba ni mama emyaka emirungi nga bali ku ikonero bali kulamula ebyanda n'ebyanda. Ya kwogera bwogera isanu mutima gwene olwa baba ifeze bantu Kyabazinga. Otulutira mama wafe. Era guno mukolo gw'amatikkira g'omwenda kugira otuuka. Nga ifa Basoga tubanda. Katuukiro wa Busoga Dr. Joseph Muvawala naye yeegase ku bakulembeze okuyozayoza Kyabazinga okutuuka ku kkula lino era ono ayanjudde n'olukiiko oluteekateeka embaga yayise bantu ey'okubeerawo ng'ennaku z'omwezi 18 omwezi ogw'ekkumi n'ogumu omwaka guno olukulemberwa yingini ya Patrick Batumbya. Emirimu gy'okutegeka embaga gino gijja kuba mikolo gya komiti eno namba ndala nga ajja okulembera omukolo guno nga chairperson ni engineer Patrick M. Batumbya. Omuyuka wa Prime Minister asooka Rebecca Litwala Kadaga nga yakiikiridde President Museveni asekeredde abakayanira obwayine bantu baasabye okufuna ebyokukola kubanga Kyabazinga yasalawo dda era ensonga eno tekyadda mabega. Mu bubaka bwe Kadaga bw'asomye, President Museveni ayozaayozeza Kyabazinga olw'okufuna omubeezi n'okugatta Obusoga. Mu kwogera kwe Kyabazinga William Gabula na Diopo wookuna asabye Obusoga okukuuma obutonde bw'ensi n'okusimba emmere emala. Bakuyinza okwongeramu okulima emmere mutema amaani musobole okutunda emmere eno emunaba muliya musobole okufuna embiya erinasobozesa okwetusaaku ebyetaago maka gaife. Ono alabudde n'abo abatunda ettaka ly'obwa Kyabazinga. Obwa Kyabazinga bwa Busoga naye bagiringa bayonola tibutunda ttaka. Obwa Kyabazinga bwa Busoga tibutunda ttaka. Oluvannyuma agabudde abantu be keeki yakoleddwa ekitongole kya Pulezidenti ekyongera omutindo ku matooke ki Presidential Initiative on Banana.